disitulikiti ye Rwengo yatondebwawo mwaka gwa 2010 ng'ekutulibwa ku Masaka. Wabula bukya disitulikiti eno etondebwawo. Abe Rwengo balina ebizibu ebimu bye basikira okuva ku disitulikiti ye Masaka, nga n'ekisinga okubanyiga y'embeera y'ebyenjigiriza ey'ennyamiza. Zigenze okwera ssaawa 3 ez'okunkya, nga natuuse edda ku ssomero lya Kibirizi Primary erisangibwa mu ggombolola y'ekyazanga, nga lyeryoka erya gavumenti eriri mu kitundu kino. Kibadde kizibu okutegeererawo nti wano buli kimu kyasoba. Wabula bwe neeyongedde okusemberera essomero lino, byenda bye binnenyisa omutima. Wana abayizi ba bibiina bisatu okuva ku kisooka okutuuka ku kyokusatu basomera mu kibiina kimu ekyazimbibwa abazadde naye nga nakyo embeera gye kirimu mbi ddala. Tunuulira kati abaana abatono obasomera wenna obulaba ebisanso ebyayi biki. Ku ssomero lino okugaba n'olubaawo si mawulire gye bali, era bakiraba ekibiina eky'omusanvu basoma ate nga bannaabwe ab'ekyomukaaga balinze n'omusomesa waabwe. Olina kulinda omusomesa omu n'annyonnyola kilaasi emu kati bw'amala naawe n'onnyonnyola kilaasi endala. Kashagire John Bosco, musomesa w'ekibiina eky'omukaaga, atugambye nti olumu byalina okusomesa abayizi tebiggwayo kuba wabaawo omusomesa alindiridde. Ekitegeeza nti tegenda kuggwa. Abasomesa bano bategeezezza nti olumu tekyewalika abasomesa ababiri okubeera ku lubaawo olumu nga basomesa abayizi ab'ebibiina eby'enjawulo. So in case you utter with some laughing words, you take the attention of the other class. Ensereka y'ebibiina ebisinga ku ssomero lino erya lya Kibirizi Primary School yeggyayo ekifaananyi ekituufu eky'okusoomoozebwa kw'abaddukanya essomero lino kwe bayitamu buli lunaku okubangula abayizi. Wabula ng'embeera teyawukana ne masomero agasinga okwetooloola disitulikiti yonna. Abazadde bo nga bo tuna tuli kimu, era ekyemanda kyona byebaweera abaana mu basomera bye bakizimba, naye nga bomanyi nyingi za kati ya mbi sizoni zonna zaafa, nundi abazadde tebalina kasente ak'okuyamba okuzimba ekizimba ekisoboka. Nga tukyali wano, embeera y'obudde etandise okukyuka era awatali ku lw'enkuba n'etandika okutonya kabadde kasatiro. Na buli omu kutaasa bibye era abayizi bateereddwa mu kizimbe kimu kyokka. Somooza bokola nga kati bokola enkuba weetonya abaana abo bafunye okutaatagana kw'amaanyi. Ebizibu ebimu bye tusanga abaana ku ssomero lino erya Kibirizi Cop School. Enkuba olukedde omu ku basomesa akomyewo okukebera embeera nga bw'ebadde mu kibiina mw'abadde asomeseza, kyokka asanze kikyatonyoloka era ku ssaawa 5 ez'okunkya abayizi b'ebibiina bisatu okusoma kwabwe kukomyawo. Bwentunula wonna wonna entebe zitobye aye ne wagula amazzi gezigatonya era okusoma kukomyawo. Yibula Kitata, ssentebe wa disitulikiti eno, agamba mpawo kye basobola kukola kuba n'ab'ensimbi ze bandikozesezza emirimu gino zibatambuza beeyogeza bokka. Omwaka mulamba disitulikiti y'e Rwengo esobola kuzimba kilasirumu 2 oba 3 mu masomero nga 3 gokka. Kitegeeza nti bwe tujjanga wano erya Kibirizi tuzimbawo kilasirumu 2 ne office ne store, kitwetaagisa okusooka okwetooloola emyaka egisoba mu 20 okusobola okukomawo okwongerayo kilasirumu endala. Kati abasomesa n'abakulembeze b'ekitundu kino bawanjagira gavumenti n'abazirakisa okubajuna n'obuyambi bataasa omwana w'eggwanga. Farish Magembe, NBS, Amasingi.